Kale, tubaniriza ako nnyonyini ddala linnya lyange ze Sonko Muhammad. Tukomyewo okujja okulambula ku maama wa Lady Grace. Lady Grace yali mukwano gwaffe nnyo, yali muyimbi, yafuna accident gye buvuddeko n'omuyimbi ali mpalo nadi. Ngali ne management ye n'abalala bannebe yali nabo naye okusinga bweyogera kwa limpa na kati akyanyiga ebiwundu tanaba kuddamu kubeera ng'ayimirira. Ye yafuna ebiwundu n'akutuka okugulu akyafuna obujjanjabi naye waliwo abamu ku banne abafa abafiira mu kabenje kano. Bafuna akabenje essemuto ku luguudo oludda essemuto bwe baali bagenda ku kivulu ekimu ekiro ku ssaawa nga 8:30 era Lady Grace n'alugulamu obulamu. Gweni naye maama wa Lady Grace gutuzze okulaba ng'ate tubuuzaako naye ate we tujjidde ng'ebyembi taata wa Lady Grace kuba Grace we yafiira maama ne taata we baali bakyali balamu n'ate taata we naye yafudde era nga naye yafudde accident mu nfa y'emu ng'era muwala we bwe yafa. Twali tulina enteekateeka ezijja okulaba ku maama ono n'ate ne bino we bigwiriddewo ne tugamba ate ka tusooke tujje tulabe nga tulambula ku mukadde tubuulire embeera mwali ebiri bitya abaana ba Lady Grace we tuli waliwo ennyumba Lady Grace gye yali atandise okubeera ng'azimba ng'omwana omuwala naye abeere ng'alina akayumba kataddewo nti singa ebiziba nga biguddewo maama n'abazzukulu balina bye bayinza okubeera ate nga beegeka oluba. Maama osiibye otye? Bulungi ssebo, sibeta ssebo. Obulamu oli mulwadde lwaddemu? Era bibaamu. Maama weyongere okwanju okweyanjulira omuntu akulaba ntya erinnya erinnya eryange nze haliyo tina matovu mubeerewo gwena kyebuwanirirako tekirina buzibu maama haliyo tina matovu abantu matovu babengabi yono linnya lya mmange naye nga lyakala. Maama, gwe maama wa Lady Grace omugenzi kati. Nze maama wa Lady Grace. Ojukira muke mabega wa Lady Grace we yafiira gwali mwezi ki nakuzo mwezi zalinga meka? Gwali gwa mwenda nga 2007. Nga 2007 gwa mwenda. Mwa mwenda gwa 10 gwa 11 12 December January. Tuli kati mu kitundu kya mwaka. Lady Grace nga ali mutaka jemezi nga mukaga. Mwezi mukaga. Maama oli mumbeera ki? Bukyanga oyawukana ne muwalawo. Ekikulu era embeera teyandibadde nnungi yadde n'akatono kubanga naye omwana yandi nnyo ku birowoozo nnyo abaana babaawo balina era mbalina bonna mbaagala nnyo ekikulu nali mbeera naye katasobola kumuba ku mutima aliobeera ddala naye waka yali akajja apangisa ennyumba nga yakasudamu ennaku nnya ave waka agenda abeere nga ali naye kale ebirowoozo bingi nnyo ku Mumaziga naye ene omuntu asobola n'akugamba Mumaziga geesonyiwe naye mwana gw'olaba gw'olabye nga gazze ebirowoozo bingi nze nali nga ndyawo ng'atuusizza kino na kino naye kale ogenda n'opimaapima mu buli kimu bibaawo n'abaala bayamba era mbaagala nnyo naddala ng'abaana naye era omwana teyeerabirwa kati ate tubadde tukyali awo nga tukyali mugundi mu maziga amangi ag'omwana ate ne bakosa muggwa taata n'afuna accident naye n'afa kati awo obulamu buli luddawo. Taata ono accident yagifunirawo? Taata yagifunirawo mukono ku shansiya yabadde asaza ekkubo bulungi ng'aba mukono kusaisa layini n'asala bulungi ekkubo ng'ali bbali emmotoka gye yamulumba oba yagwa mu kinnya nemulumba nemukuba tugenda nebamutwala ku dispensary kukola nga bamudduukirira naye era netwafunayo buyambi ku dispensary netwafunayo buyambi kuba yalwawo nnyo nnyo n'obulumi bw'amaanyi nga muna sinza businzi twavaawo nga tajjanjabiddwa nako yadde akatono kubanga bandibadde basinga kyayamba nebatuyamba nga fetumanya ebyobusawo bandisaze omutwe guno ogutafulumya musaayi n'asobola okufulumya ku musaayi osanga yandiwonye ogutafulumya musaayi kati aletwalwawo nnyo nga tebalina kye batukoledde bamwekebejjaawo paka nebatugamba ambyulensi tufuna ambyulensi netumutwala emulago mulago we twamutuusa ndowooza ate twalwawo balabika batunula ku ki bbaluwa eno yavudde eno naba ne batafaayo nnyo
Malaba na tido kufa, mtani kumufako. Nimbaga wanangu, madu wangeda temu nyambia. Temu nyambia unu, unayaruana nubula mbambi. Yaruana nubula mbambi. Ngeri oksijeni, ziri imbalimba. Oksijeni, bate kako, mtunabanga yei nyanyi. Tuagenda kwa oksijeni. Na ye, limba, mtunaba afude, timuramu. Nenze nafuba nyoku lanti nkwata one to one. Kwa tero banga ntuno zao ziba zikuwa? Ntuno ziba zikuwa, ilanga zikuwa. Shabana tero kufani kwa njibawa, situkida, ngamazina bata bukida, temusabude kunyamba. Tanikuwa kusesema, sesema umusai. Sesema mirundi esatu. Paka, tanyaba gamba mfako. Ile ya mala kwefu nyabu watu, not that. Na fanimba gamba afudde nti achali mnambi chibichikwe kubayo batandiko okuyamba bimulago tubana chibatu yamba mama maulile gano ga kusanga because yali mukone eri mutano ngenza saza line nga gulie na maulile ga kusanga wanti tata afunye accident anyway mukono yali avudde yo nga akomyewo asala kubo kudena kudda ewaka nga amazina okusala kubo maulile gansanga wa mwala wangu uyo Jikansanga. Tebanku vila simu. Nze mutabani wange yati okunku vila simu. Kubama nyomu tima kwa wangikati weguli. Ngendo kuja nga mugamba beki gendo yika. Nemuza chichi. Paka weyambu uja. Nentambula. Ndimuwa dama gulugannuma. Nentambula buwento buwento. Mpijinga sijizidaba. Paka wendalumbo musajja. Mugamba jontu wale konfunyo buzivu. Antu alangendo kutoka waka wanonga wajude nga naba antu wabajuza wanasiba manje bababeli ya teje tuwabu kujia nunga tebe baduwa. Nga baba na yuzi uchovu liye wangi paka wetu wage na mudua lido checho. Mbeda nga yeita munga sinyi yangu kulaba nge bintu vina vya alibuwe bityo. So muazise wadenu na kuruwa gulo? Muazise wadenu. Muazise wanu kuchine chalo chinini wanu wetuli? Muazise wa. Shibiri birichi, bachi itakavera, yechalo. Kwa hino, jasi ugumbe jiru wa kumidua, saidi waneli. Wa kumidua, anukubawe waka. Okay. Mamu, kongiru kuza katambia mabiga, jitu wazi kamunyuanyi wafe, Lady Grace, mabiga. Omanyi, abantu wetu funo obuzibu, tuba banji banji. Tujia netuba awo, netusasira. Tuagalo kubawa kubitu kuatida ko, kulaba ngula munga butambula. Lady Grace, ngabo yali ali kuba yali muwala yali muyimbi nebina byali registeringa munabyo ne urusi bino bwe biggwa abamuteri bamanya ki kiddako that's why tugambe katukunonye ko tulabo tuulire embeera ki kati eriwo abantu abaluwo abaana bali bati abaana abaana bali degrees kuba twali abaana bali babiri bali basatu bali abaana basatu bona we bali balamu we bali balamu abaana bali mbataata babwe ndi nabo wana abaana bona basatu batata bawe bagamba ki Omukale aline tatawe naye yazze wano wali kati owasimye wano yade yazze kubajjajja yazze kuzika twakubye simu n'abaana we bali wano okay naye bali mu mbeera akibbonga abaana omu ogambye yabeene taata wabala kitegeeza gwe abeera nabo ndi nabo abaana bali mu mbeera ki balungi tebalina buzibu Tebalina, tebalina buzibu okusoma basoma naye nga. Era tebiba byangu kubanga lwaki. Embeera tesobola kubanga bwe yaliwo nga maama waali. Kati bali mwaba mukodomi wange. Ne bwe baba bulwadde sinza mugamba nti omwana yalwadde olwaleero n'enkya bwalwala yalwadde na buli kimu. Kaba kajanja. Sinza mugamba nti tulina kyakulya. Nange kenyini ng'omuntu kintiisa. Ulusa abuyita bulimba kati mbeera mu mbeera bwetyo bwe twali mu lumbe obaye tuba mu kuziika seeno yokka Lady Grace yali aziiki wabula bwabanga omuzadde oyo muzadde w'abaana bendi nabo bwabanga talina buzibu afuba nnyo bambi okulaba afaayo naye naye asanga obuzibu nga ye Ate nga buli kimu ekigwawo nkugambye sobola kimugamba.
Awo tuba mulumbe mutunga abafudde olwa abantu abasuubiza tujja kuyamba ku maama kino abadalese nyumba njaji zimbanyi malirize ngenda kuwerera abaana paka we bana ako okusoma ebyokulya yoyenda babichi nebirala bwebiti bino bisanzo otya abantu bazimu ne bakubira kasimu batigeza kutukiriza twaina abauma nabo baina beboyogera byojukira tujja yamba ko wano Grace yali muyimbi umu baina ka percent ikafu nayo dema begaji obudde babyo nanja kwerabira Yeah. Kati ogambye ebyekwe yama ebyaki biki biki nze bujanga mfirwa abayimbi abajja wano okunnambulako ng'okuziika kuwedde bali aba babiri musiitwa nani Tone Mugalu bawa n'omukono musiitwa ne Tone Mugalu bokka sina muyimbi mulala gwe nalaba yazze kunnambulako waliwo omuntu ayinza olemerwa okujja okulambulako naye akasimu ngaako n'obalyawo ka messaging akazze nti kati ngaakuba kaaki bwotezze kunnambulako ojjukire kuba simu sina muntu yali ankubidde esimu nga ngamba nti oba oli otya mpoza emikwano egyange enganze ekyo kinkubira Oyina abantu maama abujukirako n'ogamba nti gundi yali atugambye bannaye akasawo kakawunga okuziika kuwedde naye mumuziyukiririzeeko nsobola okuba nga nange mbajjukira naye saagala nnyo kweteeka mu buyinike ennyo bwentyo mbe nga ninga alomba obulombi ekyo kyonna kigaana ndi mugagga mutima ne bwemba nina nemba sirina sisobola kuba nga nkunuukiriza oli kiswaza nnyo okuwulira oli ayinza okugamba onaŋŋamba mbeera obubi muyita ntya nze nina okumumalira ebizibu bye sirina sijja kulima nti waliwo yali ayambye ekintu kyonna kitegeeza maama singa tubanga abagambye tupeke gye tugguusa eddoboozi yonna tuyinza kugamba nti abanga abeeyo kino kiri kitya naye kale nsobola okuddako emabega maye nze soogera bulimba mukyala Ssempangi bagamba okuyamba ku baana Ssempangi wali aliwa wetwa kuyimira olumbe ewaka kepa Ssempangi naye mukyala we oba n'omwami yali agambye okuyamba ku baana nagendayo omukyala n'ampa emitwalo 10 n'agamba ajja kuddayo annyongereyo emitwalo 6 omwana omu kyekyo obuyambi bwe nnaakafuna tolina balala bo mpozi ogambye toyagala kubeera ngu obwogerako okubwogerako si kibi siraagi yeeyama yeeyama okuyamba omwana n'agamba omwana oba abuze nkamuwa 5,000 omwana ne yali agenze emmanju n'adda n'abeera mu magulu ge n'agamba nja mumulabirira naye baagendayo talina kyonna kyeyakola Si byangu naye abantu abatugoberera tuline maama wa Lady Grace omugenzi ate nga mukaseera katujjidde bambi taata naye yanyusa obulamu bw'ensi eno taata naye yafudde era yafunye kabenje n'abeeranga naye akola ki ne n'abeeranga afa naye bwe tuba mu kuziika abantu bangi muvaayo ne mba nga mulina kimulina okuba nga mukola n'okuziika yokuggwa abamu yinza obba nga mwerabira bwerabizi naye oba nga otuuse olabye obubaka bunene at least maama mukubire kasimu omubuuze kukuba ate embeera kati yeyongedde okubeera ng'ate si ya mulembe maama twagala tukute ebigambo tulaba bitonotono naye waliwo maama omulala manye ebizibu ebyaliwo waliwo maama yeyali atuyambako okwogera bwakuba mujja kiisa bubi naye oba abaana bajja kiwulira bubi maama kibi kye njogerako kyayiza nti njogere ayiza nti baakuba essimu waliwo kansala baginsanza wali mubafuna masanyalaze omukyala yali bamwita Grace mukwano gwa Grace nga weebweru nga mukwano gwe nnyonyo n'agamba ajja kutambula wamu nange n'okuyamba abaana yayisa kugunduyani yayiza nti yafuna masanyalaze nze ayiza nti yeyandetera essimu nenjogera naye atuliwa ne bafuna masanyalaze naye namugambako nga wayiseewo ebbanga omukyala ojja omumpeko ku nnamba ye nangamba maama gwe maama wa Lady Grace ndi wala nnyo aizonti ndi wala nnyo naye konze nsaba mpe ku nnamba ye ko ye nja kuwa ennamba y'omukyala oyo naye muwe eyo webyakoma kati konze neebuuza mumutima ngwali ewala ennyo nga nze nsobodde okukubira essimu n'ogikwata ebyo webyakoma taata
So omchalo oyo yali bunaayira nga gamba ajja kuba kengerijana kuyamba mu. Bwechiri. Naye nga byonna izo nti yasinga bimanya. Izo nti tomanya inzo kuba nga yali biza teni era bido manya abantu beera bize naye. Tugenda wamujukiza. Kyemaji naffe tuyinza omujukizaako n'obubaka buno. Ate izo nti ffe mugoberezi waffe ate olaba bitukola ate muganda waffe. Bwechireka. Kirungi. Okay. Aha, kacha kalama makoto ongera ya bantu bojukira yo. Sina kala kenyongera yo. Abubaka kibo yinzo kuwa abana Uganda, abatulaba mikwano ja Lady Grace na abantu abalala. Mikwano ja Grace na abatulaba. Kale okutwaliza awamu. Sijja kubako kyengamba. Kambyerekere. Ambasado inaye kibuzo kyompereza side yenu kibuze maama. Atenga yagala nnyo ngaina ne nyimba ezikwatagana ne Museveni ku Museveni.